Gye buva ne gye bulaga, gwe abba kiwumba tuutudu, gwe kyana gwe, naawe gwe mukazi gwe Daniela, nze sivangayo kwambala, naye oli musiru. Togenda kufunayo taata wa Abba mulala gwe nawe ki. Taliiyo. Abba togenda kufunayo kitaawe omulala atali Kamiliyoni, embwa gwe, n'osituka n'okusinikira ebinyo mu jjajja. They are evil. Kyagambye mu jjajja awagula, they are evil. Mbwe bagamba taata bw'alifa tulijeera. Gwe mbizi gwe Abba, oli kyana kitaata enkuzaala, nsobola nokukuba emiggo wadde oyogera oluzungu lwesitegeera. Teri kika kyo. Bw'onoofa tebagenda kuziikayo mu Amerika gy'olina nnyoko. Tekisoboka. Osigadde oli musayi gwa Kamiliyoni, osigadde oli musayi gwa Muzeeyi Mayanja, osigadde oli musayi gwa mama wa Kamiliyoni. If you cannot respect your clan, then you can even not respect yourself and your mother, because oyo omwana yeeteka mu grudge za maama we ne taata we. Ekitali kituufu. Nammwe abasajja abandaba ku kamera yono kwezi, temuddamu kuyomba n'abakazi bammwe ng'abaana balaba. Nawe bwate omusajja alina bw'ozaalanga ekyana nga kiri ku side ya maama wakyo, ekyo kizaalukuke. Nze nazaalukuka ebirongo. Wabivaako. Saagala jazaala abalala. Nze kasanzaala ogwana, nze kasanzaala ogwana nga guli ku side ya kibama wakyo nga ngwesonyiwa nga nzaala omulala. Nze teri kintu omanyi, nze nawona depression, sirina kinyiiza ku nsi. Ovala nze mbagamba munvume bye mwagala. Omanyi bino ebikazi birina ekizibu, byagala nnyo okwegula mu baana, bikulabiraga nti bye bibalereddewo abaana. Ekyo kituufu. Ebikazi birina amaalo, bimanyi nti bwe binakyayisa omwana taata, bwe baba byagala nnyo gye beera birina kye bifuna mugaana. Fe abasajja Katonda akuyamba buyambi okuwa ekyana ekyamagezi, naye ebyana ebisinga byosanga bisindika wheelbarrow, bitunda enanansi ku kkubo, byalina bamaama baabyo ababyagala nti tebabigasa. Kati agakazi galina okyusa mind. Kanfuma agakazi ati muga nti Sooka ogavume. ndi mubi. Sooka ogavume. Galina okyusa mind nti Asooka agavume. kyabuvunanyizibwa nnyo okukuza omwana we ng'ayagala kitaawe. Ebyo ebikazi bwotoba kigamba, kwezi oyo musezi, kwezi oyo ankuba, tabalabirira, tabasomesezza. Nze Gye buva nsasula ne gye school. bulaga, oyo omwana bamuziika ku kijja kya kwezi. Tebajja muziika ku kyammwe. Ne bona omutwala e Canada, ne bona omutwala mu America nga ba Abba gye bali, bagenda kubakomya babaziika eri mu kyalo gye bakola ki? Gye bazaalwa. Kakati ate mu bulamu bwonna, kwezi omuzadde tasobya mu maaso ga mwana. Kati kikyana kirabye ekyana kito, tugambe Kamiliyoni anywa omwenge, Myaka Kamiliyoni alina 18. ebikyamu bye, Abba si ye alina okubyogera. Gwe kwezi bwogamba Kamiliyoni mwenkana emyaka. Twogera. Nze baji wengamba Kamiliyoni is I'm his boss mu industry kuba muwa emirimu. Ne Kamiliyoni akyogera bulijjo nti muwaki, nina capacity egamba Kamiliyoni because tuli bantu bakulu. Naye si ekyo kyana kye omuzadde omwana newabanga kyayogera kituufu, talina right. Ndabyewo ebisirusiru tiokumanya omulembe guno gufudde, ndabyewo ebintu ebisirusiru ku social media nga biwolereza ogwana. Ah, omwana ng'ayogera Omwana omuzadde tasobya mu maaso ga mwana, noba ntatawo nga takuwa mmere, noba ntatawo.